Glory, bye. Oh, Murambu, Sinje. Murambi. Tu akura na ye. Tumumanye na ye. Sinyo na ye tumumanye. Era tumuri enze banga yona jama zeri. Ne banga yama zenga mugwari mugwade. Ne jatu sewa ukufabichi yona tumuri enze. Kati tugenze kumuzika. Bibye kati biwede. Kati sebe katonda. Amutekechi. Kabaja, Zenko Bozako, Omugeye, Sebunya. I went up to Royal Bukede, Nandieno, Mirama Hills, Twist and Tungamo, and to get that academy, kilometers in Gachukumi Plus, in Tutuka, Chavachita, Mirama Hills, Eranga Wolengeri, but to Gambia County, Wali, Eri, border Yarwanda, at a side Zeri, ye border ya Tanzania. Kwa subiza nti tujja kubanga tutambulira wamu okulaba nga tujja okwerekerako manyinaffe Gloria yatuva ku maaso wiki ng'emu emabega era nga yafiira mu ggwanga lya Dubai. Olunaku lweggulo twatuusizzaako ekitundu ng'akomyewo maama kye yasabirira n'agamba nti singa akomawo n'amuziikako esaala yo eya maama yo yayiseemu era nga kituleese olunaku olwaleero okulaba nga tumuwerekerako to mbiri gwe tugumuza kubijja bya bajjajjabe era nga olaba nti enteekateeka egenda mu maaso tutuukidde mu budde enteekateeka egenda mu maaso abakungubazi batandise dda tulengera eri abataka b'oku kyalo batuuse dda n'ab'ebitiibwa era nga omukolo guno ogusembayo kwa Gloria tugenda kubanga gukutuusako wano ku SBF Media tugusa ensonga mwemwe na mwena abatugoberera tusaba tunyolere wamu eri famire ate era tusabire Gloria omwoyo gwe Mukama agulamuze ekisa malayika za Mukama zimwanirize gyagenda bagyagenze kyukira nti agenze tukwatira bifo yonna naffe gye tulaga lye kkubo era nkutambula twatambulira ne sista wa Gloria maama naye jobanga tumamulamuzaako maama ye aliwali awummuddemu era nga wano we waka oba Gloria abakulu kiyise nga webamuzaala bwe tuli webagenda kumalanga mumugalamiza andi jobanga tubalambuzaako ku bijja bya bajjajjabe jobanga tubalambuzaako ku batuuze ebikole bweno naye nga ekikulu kyonna kubeera nga tuzze kubeera nga tuwerekerako Gloria twagala okwebazaako ensusu wenna wenna eyalambula ku Gloria mu ddwaliro twagala okwebaza akensusu gwe wenna wenna alina ky'okoze oba wamupostingako oba wakonkumulanga wonna wonna twagala okwebazaako ensusu nti Mukama watu weyagera sister twagala tumubuuzeeko atubwire enteekateeka ya wano yo eri tatuza tutambulira ddala ddala okuva emabega sister ensula asuze bulungi pozibu nasuze bulungi yena twakomye kwogera yesterday twakomye ku airport byagenze biti byagenze bulungi twaze ne tudde mulago bakola postmortem ere kyava mu ddwaliro Dubai n'abeeno kye balabye bangi baze beebuuza mbu lwaki twamulese mulago and Dubai is bigger buri muntu yenna avudde eyo nze bwento bwena wudde jokozi we are forced by the way omutwalako mu okusitemo kyale ne bamukolako then ne bajjawo bino ebigamba nti ate eri yafa kino ate eno yakola ki but the report was the same proceeding ane tujja twatuuse wano nga saawa musanvu ez'ekiro naye ng'olwedde waka babadde bateekateeka that's we today. So kuzika kwa saa nga mmeka? Looza saa nga munana mwenda. So tusemeka kukeno. Wano wetuli we baba zaala. Iye. We waka? We waka. So omuntu ali eyo Gloria yabadde n'ebirooto bingi. And ebiratuukiridde era ku social media tuwe ebigambo bi tusemereko wali eri mu maaso ku social media tuwe ebigambo bingi naye omuntu ali eyo nga ye ali mabega wa Gloria
She could work on and off. On and off, because they were no biganye, I know kusasura bed space. So they shouldn't judge her that much. Nti ye yara achakara. Batanso do mujajinga. Batanso mujajinga. Nti yara achakara. Nenga hasora adye yo manye mbera ze Dubai. Yara akora on and off. Amabati. Yara go we gari. Nenga Dubai te yamuta amburi la bulunji. Nti obari mchiyumba. Ntabadenga mchiyumba akora. No emiri mujabia gana. Yasoka kugana. Atena ari yo yena mujajinga. They shouldn't judge her. Cause go obo ninyo omuntu nenga tomanyi what that person has been going through. So bana bajajinga tuzeto kugamba nti bo webali. Tetugenda ba bewala, tetugenda ba stop. Byo mu wadembo okwogera kyonna. Kuba bajja kutukesa nga bajajinga gwe. Bajja kutukesa nga bajajinga mama. Bajja kutukesa nga te bajajinga family. So abajajinga bote tunabba wabudde. Nandi byo tebina makulu. Obule sawa zinituliwo kulaba nga Gloria tumugalamiza mu bitiibwa, mu kitiibwa. So gwenga awangadde ne Gloria. Muntu ali nga tulinda enteekateeka etandike ebitonotono ebyafaayo bya Gloria. Watandika ddi okumulaba obaddeko kko naye ebyafaayo bikala ebitonotono. Nze mbadde ne Gloria kuvanga mwana muto. In fact, nze wanamara senior 6 nali nsomesa ka primary kali wali mwaka iseko. Yali musomesa. Ye nali musomesa just a private teacher in my vacation. Nasomesa ko Gloria yo mu primary. Muntu wabantu. Muntu chinso. Yo Gloria tanyiga. Kubanga ate nze nabera naye Kampala for a very long time. Gloria tanyiga. Omunyiza ne mukora ki ogenda kulabanga ye ari biraranyo. Che chivola bane wano wetutuse bantu. Bantu atenga babenze bwe kugamba ntabantu bari kugoroya mu mbade te mumanyi ba Henry bani ba Ashiri ba Jojo bani badete bamanyi ninga Gloria singa badente ye isabubi tebali baddewo tebandi baddewo nebo abanobora ba wanobonna bino byona bye bakora mpisa ze za badai na yenga ye nabadde mwana mulunji so ekiro masuze mutya ekiro kare nga bomanyi twabadde tukoye tengo mwana okucharo iraba tuze babadenga kugamba itoza cold night naye mukama yatuyambye ne tuchita mweche chiro ati twatambude na burungi te twafunye kizibu chona mukubo paka wano so omuntu ali yakulaba kuza kwiza kuba kusanga munana omuntu ali yakulaba ngaya kadde okujja kuzika ku Gloria tumulagirire burungi alina kwata wa akwata mbarara nabereza mpaka ntungamo nate kigende kabare naraba kine kige kiserenge ta kiri komera mahiro najja uya on the main road wala batensi wewo so omuntu ali eyo gobera SB4 media tugusa ensonga nga nagambye nti tugenda kubera tumaze okutuuka fe tutuuse kyemmanyi na bannafa balaba kyajja naye twagala social media weri, TikTok weri, utuba tukomerera Gloria, utuba tujajinga. Tujajinga ngo manyi tibine bintu mama agenda kubiraba. Jajinga ngo manyi tibine bintu. Sister agenda kubiraba. Obuli yawo ne family. Buli omu wakula natambula na agenda jagenze mimu jakola tukola ebintu ngabyaffe. Naye bine saa zino ebintu byokuyogera Gloria. Tebina kibigenda kuzza. Andi lero lulwe ncha lulwo wekube mutochi okube tochi mu bulamu bwo nebyokozo oyinza okuba nga oli mulungi oyinza okuba nga okoze bingi oyinza okuba nga bazadde bo bakoledde bingi oyinza okuba nga mikono gyo gikoledde bingi si buli omu nti alina obusobozi obugenda okukola ebyo byokoze andi si buli omu nti agenda kukola ebyo byokoze buli omu aba ne layifu ye buli omu okola obulamu ne bugaana tukoze nomala emyaka kkumi ng'okola ndoto ina yadda kayumba mu kyalo yadde ndetekereza nti tokola
okola no saving obulamu ne Buganda. So bana Uganda abali eyo mikwano gyaffe bannyinaffe abali ku TikTok ne ku Facebook ne ku TikTok ne ku YouTube kujajika tujajinge na ye olubo olujja mu famiri yamwe waliyo olugendo okukeera ogenda kuwira otya amugalamiza wali mu ddiiro naye nga mulabuli ku TikTok oscrollinga buli mwali mumujajinga si Katonda si mutuukirivu. So mu kaseera kano tugenda kuba nga tunyonderwamu ne famire okulaba nga ate Gloria awummula mirembe tumuleka awummule mirembe. Nze muzukulu wa Kabajja kitundu kyaffe kino tuleka kuba nga tukulambuzaako ku batuuze mpola mpola tukulambuzeeko abakungubazi enteekateeka ate nga tulinda ku ssaawa eri kutandika omukolo okugenda okubeera nga tuwerekerako Gloria era tusaba gwe bonna wennanga oli eyo obeere ng'osharinga vidiyo eno weekuumira ku SBF Media tugusa ensonga tusako omukolo guno mu bulambalamba ndi ozikire wamu naffe nze muzukulu wa Kabajja tutambulemu mpola mpola nga wetulambula abatuteekamu akasente Batamale and Sons basangibwa ku Natete opposite Shero wobasanga genda bagula n'okutunda ebintu ebikozeeko byonna byonna ebyawaka nga bikyali mu mbeera nnungi bw'alina ky'otunda nga kikwata bulungi bikyali mu mbeera nnungi batuukire ate nawe gw'alina ky'ogula nga kyewalyagadde okugula batuukirire wamu ne bannaffe abaziwa and Sons balina akalonda yenna yenna akozesebwa ebyewaka ddala mu nsonga za beddings balina akalonda yenna yenna masuuka kutimba bwansiri blankets babaita baziwa and Sons batuukirire batuukirire babeere ng'ate weefunirayo eyo Canada delivery paka ewo ate ku mulyango mama Fina akukubiriza era akulabula nti twewala bafere bangi nnyo ku TikTok bangi nnyo ku Facebook baguddewo zi TikTok accounts baguddewo zi Facebook accounts babba abantu mu linnya lye so agwa wonna wennanga oyina kya account ekikufollowinga manya nti oyo mufere mama Fina tafollowinga muntu taluma muntu mu inbox era ku labula tumuntu yonna yenna gwe gwa azina akufollowinga tena akwe namba nakusindikira ndaga muntu okubira ku video call oyo mufere temukkiriza kuba feda. So tweberemu twagale ataka sente kafe tumeka jajamya nze muzukulu wa Kabajja tukakwanga tulambula lambulamu ate nga tulindira ku ssaawa eri enteekateeka tutambulemu. Yongera maso tuli side zeno Mirama Hills tuli ku SB4 Media tugusa ensonga era nga tubanyonyodde tukyabanga tutambulira wamu gye tugenda ye wali entaana abagenda okubeera nga bagalamizibwa omubiri gwa Gloria so gwali eyo mu kibuga ali emitala y'amawanga kwenye mwana jokala mu ofisi manya nti akaseera kagenda kutuuka naawe tukuleke eno abasinga obungi babeera miti gya miyembe miti gya jovakedo naye ye tugenda kubeera nga tumugalamiza eno mu lusuku era nga gye tuli mu kugenda tugenda kuba nga tubalambuza abatuuza bali mu kusima entaana ali mu kuteekateeka ennyumba ya Gloria ey'oluberera omanyi ddaladdala nti n'abantu bano abali mu byalo balina mugaso gw'amaanyi nnyo sobola okubeera yonna gyonna gy'oli eyo nga ali mu woofiisi ez'ebbeeyi oli mu mikwano egy'ebbeeyi mikwano gyaffe nno gye tuwangala nabo tebatuziikanako abasinga obungi tebatuziikanako
abantu baba tusudia ku social media no postinga no funa likes nga 10 no postinga ne batuvuma abamu batuvuma naye otuka kaseera nga kano ngata bantu abo ku kyalo abakukuza ne bayino kubererawo so omaliriza atenga mwana muddukayo twabuze ko muri mutya meba do muri nje bale omaliriza mwana muddukayo ati manje malizo kusima eh malizo kusima atabagara kujizimba ko ati bagara kujizinga so mamuwangalira ko Kwanji? Mwemo vereno? Eee, vereno. Kwa ya mbade mumanyi? Eee, tumumanyi. Sugo chucho mumanyi kwa? Nanti mwiyembi. Namula vje kuchati vya yimba. Achari mwansi. Nanti zinosawa tachari mwansi. So katuweba zo mwuri mwemo kozeni? Eee, chakaji. Kati ma okuzika kwa saa ngameka? Mtu gireke sile kwa saa ngameka okuzika? Sawa mnana. Mwisi mifuti mmeka kumika? Satu. Nya kumukaga so ajitinzo kunewuni santi mudduse mu namwe no mulundi ku ee kimazo mulimo anti wasigaze sawa za musomisa sawa so amo abantu abaliye yababaraba eno jemu wangalira ku byalo byamwe abasingo jo babaisa mu amaso na yenga ata abantu betuwangala nabo ku byalo basingo kutuberera mu mbera bwete yo kufirwa Ubaka chumba weleza, habari ya babalaba? Tubawa. Batu weleza. Anyway, kwa SBF Media tu gusensu, nga wakulu wanawebako zo umulimu, ugukula banga, bache kateka nyumba ya gori yoruvelira. Tutegelekese, tutegelekenda kujibanga wajizimba simanyi, oba family kuyasazeo, nenga siya kuzimbiwa. So tuinde sawa bu sawa. Tudeo tujambu tulambuleko. Tudeo tulambuleko kuko. Tugenda kubanga ate ezimbibwa so wewe na wenanga oli eyo solo kuba mbitibwa naye munayo lunaku lutuuka nga n'okuzimbibwa ate tekuliiwo so wano abatulaba wano Gloria wagenda okubeera nga agalamizibwa olunaku olwaleero era wewe na wenali yavuma banno Adiye yaisamu abantu egali manyanti unaku rogu nakubanga lutuka bakuteka munya ku mukaga nya ku mukaga so yene nyumba ya Gloria yorubelera tulide konti wano ba tukira kubanga tumugalamiza eploti ya mama kwa mama yagala tunyunyira ko walira mukusoka anti nali nayo ploti Gloria yali ayagala okumutegera ennyumba so mama aline Gloria era wano agenda okubeera nga agalamizibwa ennyumba ye yorubirira ku ploti ya mama so gwali eyo enteekateeka eno yonna yonna mpaka kuziika tugenda kubanga tugikuweereza ku SBF Media tuguse ensonga katubebaze mwebale okubeera nga ate mukoze omulimu guno so ubunga uje wewe bari eri tebayinza kugundi kutubera ko kati ofe tukoze umurimo gwa finga abataka tulimye ati tugenda ku muzika uyonaye ntumire abo bona bari eyo wewe banga bari eyo bajukire abantu abe wabwe bo kuseru bamenye ntije bari we banga bari eyo baje babacharire ko songe yonko kati fe uno twakurana ye tumumanye naye sinyo naye tumumanye era tumurinze banga yona ya mazeri ne banga ya mazenga mugwade ne jatuse wa kufabichi yona tumurinze kati tugenze ku muzika bibye kati biwede katsebe katonda amutekeje Okay, tuyanziza nnyo abano bubaka bwa mutuuze tuyanziza buli muntu neggumba era gwewe na winanga oli eyo ndoozi obubaka buno obuwulidde so tukere tulinde sawa y'omunaana